Wamma bosala okulya ekikere gwe muvubuka ali eyo. Lianga bagenda kwogerera naye ng'oli aleka wakapati mwagenda okwewogomya naye owaaki. Wadde yalidde kaze kkulu naye teryebereka lirina akabina, lirina essambi, lirina amayipusi. Naye ng'akati gwe. Lirina ekitone. Tojja kugenda ng'okosobana ne basindi type. It is the final channel. Be in the know. Ngabuli jotu veda ukuwa updates zenja ulo. Okusinzia kwa bitambula mugwanga. Ahirono na kuruwa yutu chalino mkulu yekolera. Ngatugena kubatu wogera ku entertainment sekita. Manyue mbeda ne yekolera. Musajja ino mutwe ogwange gumusinga obunene. Nesi manye vili mutwe kwe vinjo kusinga vyangi. Aina politics. Aina music kwa kunyumiza. Nogamba ato babino ya vijawa. Ulumu mbanja gala kubuza miaka jomu kuru yekolera. Kale minister. Emiaka. Olumu mba njagalo kubuza. Kuboli nevi ntu vyo yogera. Ningamba bino yekolera ya bitegira atya. Naliwa. Zena soka kuba honga sinazali buwa. Mpoze echo. Wabe mwa vimanyira komu rubuto. Haju chifumbi. Musomi wadua zilo musamvutano. Biri, abiri, nkaga mwemu, asatu musamvu. Mukubireko, goe na ina ebizibu ebyenja ulo. Aja kusomere dua. Oberenga buotyo. Oteri, haju chifumbi ya ngamba chariwa. Achivumbi. Imona yankubirako na nebaze mirimu jengola. Abira yonga akulaba. Mukamori. Ndala mu entertainment yanganze jenkunyumirirwa. Mu entertainment. Yanganze jenkola chi. Jenkunyumirirwa. Okay. So ne mugamba nangi ngenda ku jonsabire ko kuba munene nange siri bulungi. Nange mba ne bikola chi. Kati nogwe oyizo ko batoli bulungi. Naye wetaga nyo edua. Kubanga vyoyogera. Biba inogenda kama anyige dua. Kitofu. So aji chivumbi. Aji chivumbi. Mukulu yekolero. Asulile kakabani akoroge. Silamu bateka kakabani. Anyway, entertainment mwetuli. Minister Saro Pendi. Agamba secular musicians. Bawerewe okuyimba masomero. Kandi nze secular stiman. Secular beba yimbi bano. Abaloko le bagamba bayimbi b'ensi oba bayimbi ba sitani metu yinzo kuyita Shiba Lydia Jasmine Spice Diana Rema aniawo wininuwaji abayimbi aba balage ebintu byabwe abayitwalira ebintu kunguru minister agamba bawerebwe okuperforminga masomero secular musicians zabo songa kijawa oza kivudde kukunama waliwo akatambi akabaddewo obutamibuze bubaawo. Okay. Ekisoka kya byonna. Bwe nali omuto. Banziizanga okulaba firimu z'obuseegu. Naye nga bandeka n'endaba ez'amasasi. Kyokka ate bwe nakula. Bakuziza okulaba ez'amasasi. Nandeega okumufunira omuzzukulu. Naye ate nga nkubiriza obutaba mutemu. Kisoko kaddemu. Olumu ntegeera mpola. Bwe nali omuto, banziizanga okulaba firimu z'obuseegu ne bwe baamu kiisi. Naye ng'ate bandeka okulaba jetiri ng'afumita omuntu ekiso. Kyokka ate bwe nakula, maama nandeega okufuna omuzzukulu ate nga nziiza okuba omutemu. Kikyentegeeza. Bwe tuba abato, batuziyiza okukola ate bye tulikola mu maaso. Kyokka ne batuleka okulaba bye bali tugaana. Mumaso today sikiririza mukyamu yimbi genda kuna mirabana basomero oba kubambalira mini but ate minister gwenyizo obutakiririza ayo ddala kubanga nzaala omukuna minesi zaala mubyero omutemu omukenuzi omuli wenguzi jimuhwezi eyabba center za global fund agambibwa eyabba yawangulo mike mukula ne bamusiba n'omusiba sebo yakkirizibwa ogenda maso gabana besombo motivational speaker Shibe yayambalidde mini ye takkirizibwa nti muki mukyamu okubeera mu baana b'essomero kakati ne weesanga nga nze okunama kw'omwana wange ng'akuze si kyenjagala naye ate oba kuliba yadde yaddeko okusinga obubbi n'obutemu n'obukenuzi
Tubadde tumanyi ogera ku entertainment seki. Tomuogera mule. Mwazi wango ye kuchalo. Ayozango ye kuchalo. Ya kuchalo ba mkazake rinya nti mwazi. Antegiri kesaba tegide. Kakati muna angi. Kolero wawabati. Nedra mwazi wango ye kuchalo. Oli yari alikona haba kumi. Andi ayozango ye kuchalo. Era nerinya ba mkazake nti mwazi. Tulireke. Tulireke. Kakati muna angi. Okera kumacha. Nenda banti omuntu wa imbi demu banna besomiro. Nga kuna mye mchamu nyo. Na yenga, minister webi enjigirizo mulamba. Asobola okuvayo na agenti, abasomesa tebeta aga kuonguziwa. Chokanga yene bawi, baka saba parlamenti obumbinkaga mumu samu. Minister webi enjigirizo kilizo gena mbana besomero ni ngana yoshiba. Zembera no mwana akunama. Bagamba, two wrongs don't make it right. Mbera no mwana akunama. Nesibera na mwana mubi mokenuzi. Ama ebibibiri, tebifula chitofu. Chitegeza, minister wa abamu chamu, tukirizanti na abaku nami, mutufu na abaku wini nuwaji. Wini nuwaji aliku simaka. Anye nyaga vinaga sambio, wana ujeno bubu ukabuku hata ulipira. Ningama. Bwafa. Bwewe wafira mmulio. Bwewe wafira mmulio. Akabina yegawate gata. Akabina kata. Gweba gami edda tuwa inanga ba imbi ya bambala gomis. Na ye ramu jenka agamu. Ateba afanyo sirimu. Uwae waji anga kwa gomesi bako langati. Osege bake nanga kuga. Osege ramu gana katita munda anga. Omanyi nabagamba. Omundu adila nolo wazanti wa mini chechi zibu che guanga na obongo bubuli mini. Olinga agamba anzi. Chizibu cha guanga nyo chilesi. Shiba okugenda anga huna mirabana. Bafa. Chibiyo kusinga ni nedagali obu tuwale mwaku wabana nebafa. Mumuwa gema kusumi. Tuli musawo. Chibi. Chibi ndunga tuli musawo. Chibiyo kusinga echo. Kubane mu Amerika. Chibiyo kusinga. Oleo kugama anti sciences. I mean art stacheta agisa. Tulekewo sciences ne yera bida. Nti art ne sciences barongo. Omubusa wenyonyi. Science siya kole nyonyi. Na yoso wakubusa nyonyi nga tojita demo art. Yeah. Echendeo unya chilichimu. Basaya ansiba no kusende zibagaro bawa. Bonamba itaba history teacher. Nize kufada nasoma aboti. Ngankade. Sida banga. Sichi vyo bongeza. Na inga ne artist. Neba mwongezi. Kubanga no msawe ya soma science atungi omukazi mpiso. Na gendo kuzalo ba msalo. Yo art ya asali ila ya atunga. By the way art. Mubulimulimu wano mugwanga balongo. Omanyiru wachi Museveni abafuga ngente. Ndwa kubawa ati. Taina ati. Nti abantu webeka la kasanti orugudo ulimu ebinya. Tuwala mbala mwiwa mtu wakubwa migo. Oyo ye ati afuge gwanga kayugula lunakulumu ya kosako ati. Walabe viva libyava mu ati. Mbata master blaster. Yamanya nti abantu wapiri duo mtu wabu. Sigeenda bakubwa migo. Nakola. Kansindikeyo Bobi Wine. Bobi Wine tukwega iride abantu abo bakuuliriza gendo batukakanyiza kibaita ati wano mu Uganda bola go butali mu mativu nti Bobi Wine bamukwati deruka mu kifo ky'okumuta abakuba migo kozesa ati oto omwagalwa wabwe sebe ntaina ati that's why muna etu ino obuzibu okufugibwa omuntu atamanyira do okuzannya duru tukyali mu entertainment omuntu amanyoza nnyo omupiira namba musamu atoleme duru atoza nnyo omupiira wabaki sebe naswana okubuka songo. Sebo nali mulabye konga ateba gole nambo. Asoyo nokuza nnyo muso. Emyaka. Ba mulekera manyi ya mini yavugange mboro kazemba kane muyise. Muyise alebe kuwangula mwana ku. Tuchali mu entertainment. Ne yego ba entertainment kati akulemye. Ah mwendi. Mori. Nkubya masanya zingu miyo. Levixone. Levixone nga akole ekintu ekyale maba na Uganda. Aba amanyi wano. Aba na Uganda nga Lwasa. Abana Uganda nga Seya. Abana Uganda yengani. Era bwatyo egwanga nali nyakulako desire wechitone. Na mtwala mu bitibwa. Ne muvayo ne muogerane. Abantu ngamba we ngamba ne muvayo bali abatulaba.
nebogera yekolera gwe wakirabye otya Levixone nze teyanyakulako nze siri amakombo siri afire gwe teyakonyakula ha nze desire abaana batadde wano ebisambi bonna naye desire yata akantu n'essaawa eno yakyasinze wabeera yamuvuganya mu muwandiika awo erinnya obwana bwonna busire kwini buzze wano ne bukolaeri naye nze desire kyenamusiimako kyalikulaba ekifaananyi kye ala hawla kakati kyenasiima ku Levixone kyali kimu bw'osalawo okulya kikere erya kisava yalidde desire kikere naye making a sure nti olya kiki kisava kigenda kunyiza nnyo olunaku lwe ndikusanga oyagala omukadde naye ng'ovunye fiina masannyalaze ojja kuba olidde fire okutali mpuula kaali bw'oba osazeewo okulya kikere gambebigambo byoyogera bibyo ate gwe gondi bibyo gwa byogedde era byanti neyanza nnyo neyanze nnyo ebbaluwa yange gyenzize naawe gyenkulaza ogirabyeko gwe size gwe kakati kale fiina muto fiina muto yatasobadde okumalamu n'ekikopo ky'obuugi awo tuveewo kale wamma bw'osalawo okulya ekikere gwe muvubuka ali eyo lyanga bagenda kukwogerera naye ng'oli alekawo akapaati mwagenda okwewogomya naye owaaki wadde yalidde ekkazi ekkulu naye teryebeereka lirina akabina lirina essambi lirina amayipusi naye kakati gwe lirinaekitone tojja kugenda ng'ogosobana ne basindi type ogenda kuswalaolumba nyowoma yakozeeki teriiyo eyo ewamwe ku kyalo bannakyejwe ate babamanyi nakyejwe bamumanyi nange mbateerawo ekifaananyi ekyo omuntu gwe bakolaki gwe bamanyi kakati Levixone muwagira 100% naye lwakuba mumusaasiddeko ekintu kimu bw'aba tannazaala baana tandika okusondeza okw adoputinga alina menopozi kyeki mu luzungu menopozi menopozi siyo mukyalo okuva obanga takyaleeta majiga nabaana nga takyagera mu nsonga nga takyagenda mu nsongaomukyalo atakyagenda mu nsonga tuli mu nsonga omukyalo atakyagera mu nsonga tazaala kakati ategekewo akasente katono katono nze ndimwetegefu mumuzaalira omwana mumuwe oyo gwe ndibanzikanyiza kukkiriza mwana wo mu ggwanga uganda omukkiriza bw'oba tolina nva oba tolina sente zirya nnyama ogula ebyenda gw'oyinza okuba olina omwana gwe weetaaga naye nga bwomwetaaga mutebagera mumukuwa naye nga waliwo yeekolera itongo agenda okuzaalira abaluka abalukanga agenda kukuzaalira kuuma kamberenge kubanza omwana wange tabatokuva nnyo bino ebintu nagambye tekinologi okyegeera so muto wange ayinza obutafuna mukisa gubuusa ku mwana naye nga ki ekikolwa tetugedde ku byabaana twogere nnyo ku bantu ababiri bemuteesaako yakoze kituufu yakoze kikya waliwo obuzibu era kino kibe ekifaananyi abamu bagamba omukyalo ono mukola omukolo ogwo kibadde ngaekiweebuula abawala okuba n'empisa kubawa okwata abantu abantu obutambi ne by east africa n'ensi yonna ne bagenda mu bufumbo obutukuvu ng'obwo kati ate olio n'omugaana otya anti wuliriza ekintu kimu kakati Levixone sijja kugamba nti oba kimulekawo oba tebiikola oba binaakolaki ekisooka kya byonna gwe bontendera obuwoomi bw'amalwa nange oba nga egenda olegeko gwe bwoba ontendera obuwoomi bw'amalwa nange obanga nge nti genda okoleki olegeko kakali mme mwawaana ennyo desire waliwo n'abagamba nti ayina oluzzi nti ayina ennyanja kakali oli bwe yabaze akadiba n'omwala nange lazima nnina okuwugakakali desire namutera akakwakkulizo teri kulegako okugjawo ng'osoose n'otuuka eka ne bakolaki ne bakulabako kakati desire luzinda namutega akodde ne Levixone nagamba nti obatega akoddeyo kunteze ngenda kugende wa pasita bujingo ampeyo ku ssente ne gundi tusondesonde ze nyame mmale okulegako nze ngwambale obadde okimanyi nti nze waliwo eyantwalaogezabugeza bamuwaddeyo ku busente obutwalibwa eri okuwayira okumanyi mu luganda okuwasa kakati nze bwe nali omuvubuka omuto waliwo omuwala yali mulokole nga mulungi ku kyalaawe mutundu bwe mukwana yaŋŋamba osooka kulokoka n'olokoka ekireo nkutidde neŋŋenda
genda umusumba nanja tuse bigambo bino yekolea itongwa nze yekolea itongwa kuvana lero ndokose nebirale bikola ki ebiyogerwa mu kulokoka era munange wange yavaya matidde nti omusajja mulokodde bodyo nogendo lye bwe mmalo okutema ku kabuyi wange nengwambala yadda mukunda ba kakati nekintu kwanjula kintu kitono nnyonze singa mbanjagala kulegako. Oli jukira muyonda ayagala kunywa kutuzi ebugu muli muluma ayagala kuugako aleba mutendedde nti waliwo waliwo ekidiba waliwo omwana nga lwaki tagee nange ninakyaliwo era nkubuulira ebigambo bino bwe kiweemu emyaka esatu kwena okugenda kutandika okulaba amasasi agava mu Amerika eyo ng'agenda okweweereza ebya Joero Isaabire ne Rebecca Jing ninakyaliwanerinda naye alina gwe yalya mu ngeri eyo nagenda omanyi we yakola ye ng'agenda akwana nga bamuwanvuya koro yagenda na bajeti ya kuchara. Bajeti ya mne jamwade yo kusondo kuchara na chusa mani. Na reka kogali. Te yali ebintu. Nakuta. Ero kuchara te kwali. Nagende na mla ini ya kuchara. Wakona wakala nyo kuchara. Kuchara. Gwe musimbe bajeti yo musawa wa sukari wuna. Mame mbuzi. Ojia kulia. Ato muntu goro mizaba watabu nyo. Andi yoru malo. Yoru malo kuchigusa. Mkwanu ge guvagusa togu guvaguli nyo. Ogendo utenda basajja bukwabuzi kumbe gwalwa okola ki okukiriza eranze nazanyukira ko lumu bebekulu yakola ko statement nagamba banange abawala bagenda ne barumya basajja ujanti akukulide golodinze zwena lwe namusanga lwe chagwa tetulife nakati munange ebintu ebinakola ne mwesanga kumacha kusawa musamu ne muba muloji ekyo kimwebaza bikola Omanyo olwawo nnyo okwebaza omusajja. Kakati ate ebitaakoli ne bw'ontambuliza omwaka era olumala gwe mbanga omusota. Kati nno waliwo eyagambye bijja kukola. Lwasa ng'avaayo ng'abagamba bannaaye Levixone okoze ekyannema era munnaaye nze yasuula ndi eno nfe nswalwa naye desire. Ali mwagala nnyo naye saali na mpisa. Wendo nenerezo omuwula. Yebale kukira bantu alina mpisa. Ekyamagezi yali kitano. Nagamba Dayana Nabatanzi. Kale olaba desire asobola okwagala yeekolera itongwa. N'atayagala Lwasa wa ssente omanyi lwaki. Lwasa ye nnyini kivuma aswaza. Era yeetaaga ba enju bataasoma banne. Era yavuddeyo n'agamba nti Dayana ono yapokera nnyo nnyo Lwasa ebigambo nga tamanyi munnaazi ajjawo desire yaddewo. Naye ate naye yamukola bubi nnyo okumulekawo. Lwasa talina gw'agenda kuba naye. Kali kankubuuza ekibuuzo. Kyajje yaleese akakodyo ka swimming pool ayinza obutabaka. Gw'osobola okuzaalira Lwasa omwana gwe mukazi. Ani ayinza okukkiriza omwana we okufuuka ekyokusekererwa ku ssomero wuyo omwana wa Lwasa. Osoma oli mu kiraasi likyakuyita nti situka yogera amannya ga taatawo nti ye Lwasa e Masaka. Bonna bakyuka ne bakutunuulira bati aliwo omwana waani owa Lwasa. Era omukazi aliwo amagezi tasobola kufumbirwa Lwasa wadde omuzaana. Bakyusiza enjogera nti tokyayogera eryo linnya ogamba wa National Hood aliwo azibukula ensulo za kuno. Yazibukudde. Okuzibukula si kye kikulu. Naye walaba enzibukula. Sigwa abasoose. Walaba enzibukula. Namulaba ng'azibukula alinga asima kadoma. Namulaba alinga ali ekiteferi. Lwasa alinga ali ekiteferi. Kakati omuli wa kiteferi si kibi kulya kiteferi kuba ffenna tusiba tuli ebiteferi. Naye obuzibu kwe kuleeta ekiteferi ku display. Omanyi nagamba abantu ebintu bimu. Oyo noona bibala ebyo. Anabagamba. Nze ndya nnyo kitaffe. Nnyo Lwasa amanyi ono nsonyiwe n'ekiteferi mu kinnege ekinsonyiwe. Kikuba juice. Bw'okeera ku makya. N'ojja n'onyumya abantu oli omukazi wa wali namulya. Kakati ne muloogi tewaali genze bw'oba wali oyagala kakasa baki. Barabi. Wali gize ne tukutegekera stensi ne mmoloka ne tuzisiba ne tukungaana n'okuba muntu. Naye bibadde mu kisenge obirese ku bukamera. Azze wali nno musajja mukulu alina n'envi emabega emuserebenzi nze yabadde nze era nsaasira abaana ba Lwasa nga bulabye okuba ne kitammwe yawunga abaana baagoba maama no we gaayo oyo muwerere abaana by the way kubanga oyinza okugamba nti amagezi amazaali ge gakola naye muno etomanyi oba agalina. Teri mugagga atalina magezi. Kati weerera omwana. Teri mugagga atalina magezi. Ffe wano ffe tutalina magezi. Anti kati buli omu wali walabira enjuba n'omwezi. Gw'omulaba ng'omugagga naye singa yali yasomako. Ali singa mugagga nnyo kuba bingi byafiiriddwa mu butasoma bwe.
omukisa goya gulina tosoma kola chi ne gwegatta mu busiru na seven nyonyi kizimbe kino kiri waguru ku lusozi enyonyi ziita wano kumpi zaagala kutugwira oba banonya taba kusindikira drone ani ndi jeno obazi ku ikatenyonyi ina kumanze ene kuda final channel ko bade tubade no mukuru yekolera itongwa ine da bade simba demba sibude mangu akayimba kabobi akapya akakubye kanyomye of course Yimiride namulabira kote ya jiri ne bisera biri yali tanafuna kasente kasente kaleta figa ani akuroga kasente kaleta figa ani akuroga akasente kanyiriza bunyiriza sepo akasente wotegeera da kasente kaleta figa kati nawe nkukute tomanyi bya bayimbi ojukira igozi ojukira abo na bana abajja mu igozi tebali na figa jabugiza mata mukisa mumanyi kuva botali na alina figa simunene chana chana buzanze masa yali yana bibiri masa mukisa the princess Amira. Abiba wala abasinga okunguba mu music industry. Nze te bankuba naye Martha Mukisa. Mumanyi de banga. Ya eradde. Nedda. Tishati nyumite mu byokusaga. E banga lye mumanyi de ngaki asoma ali ku Maria Muhayi. Kati nze naye nayo kazini wange nga mukwano gwe. Omuyimbira kayimba ka waluka ga mu nsendere. Nedda bedugenda ku vidi bedugenda ku vidi nga nayajja ne tumulabe era Martha Mukisa wami kutumiddeko Martha gwe wale kuyimba ensi yonna kati ekwagala ale wali yekolera kalimbadde nkunyonyo kati katugaye Martha Mukisa kibanga Martha Mukisa bwana yambala akatete nogati Martha Mukisa yambadde akatete nobuza anyumye of course aina kunyuma kali wombuza oluyimba lwa Bobi Wine lwanyumye of course Lulina kunyuma ekyennyanja kya uze bulungi atenga kibula mazzi. Ati waliwo abaganda. Kalibobi Wine music bwakabaka bwe. Engeri gyayimba mu music. Senga ayongerayo nga mukage ebyobufuzi n'abivaako. Nze nkubuuza bintu byo. Beba bayagaliza mu seven. Obyanga. Tojja kugamba Dr. Besigye nti engeri gyali omutunzi w'amafuta singa atunda amafuta ebyokununula eggwanga n'abivaako. Naye yanditunza amafuta kuba galinnya. Bino bintu bya mirimu. Olaba. Dokita besige yanituza mafuta. Isanga yanituze kona. Ani toinza kugamba mu kanzi wa chapati. Tiremera mu chapati ngengane irinyi. Anyway, this is the final channel B in the north. Tubade no mukuru yekolera itongwa. Kuda final channel wano. Nyongero bajukiza tukutusibwako mu Connect Properties Uganda Limited. Baka full value yes business mu Gwanga Uganda basange ba Kampala Road Mabirizi level 7 wamne nasa na kumastore opportunity in the back building level 2. Genda over so kuyamba mu mbera eza real estate. Biv Organic, Dr. Senjobe, yejali nyo kujanja bisa edagala ly'obutonde. Genda okwa Access Building, Lubaga Road, kuluguddo olike ngalabi. Abenga asobola okujanjaba. Obulwadde bwonna gwe kasita beeranga nno. Oyagala okujanjabwa ng'abakozesa emmere oba ng'akozesa herbal products. Era netambula ne Jolink Restaurant and Bakireka. Oba asalawo okubeera nga bagamba genda omulirewo olye ku kyokulya. Obenga opoyera waawo omuyimbi otegekewo ekivulu obenga otuula bulungi nnyo ng'onyuma nga bwe tunyomye ate era ne tugamba nti Labongo Art Village abo bo bagamba Art for Charity babeera bayamba abantu abaliko obulemu n'abalina ebizibu eby'enjawulo nga bayigiriza art era okubeera nga bayisapootinga mu mbeera eyo so owagira Labongo oba owagidde charity gyagenda gyakola ng'alabirira abaana abo Haji Kivumbi ye musomi wa dduwa Haji Kivumbi ono ogatanga ku musomi wa dduwa Kayingo omusomi we dduwa Kayingo woba olina ebizibu eby'enjawulo egendayo akusabireko embeera eterere bwatyo Haji Kivumbi abenga asobola okubeera nga akuterereza obulamu ng'ayise mu dduwa It is the final channel B in the know. I'm Zanero. I sign out.